Abanya bambita Owori Charles. Kanso twagala kumanya omusibe ali mu mbeera ki? Omusibe sipapa? Sipapa ali mu mbeera nungi. Kuva luli twamutwala wamukulu damulira era nga poliisi webadde egamba nti tebamukwata bukwasi. Ffe kennyini twayogera naye kusinziira ku ebintu ebibaddewo n'ebyetwalaba ne tusalawo tumutwale wa director akulira Crime Intelligence mukulu damulira era natuwa ekigambo kye nti engeri gyetumututeyo ffe kennyini tegenda kubeerawo ekintu kyonna kimutuukako agenda kubeera bulungi paka ensonga ze bweziggwa. So ali bulungi ali ku poliisi Kabalagala era bapoliisi tebamuyisa bubi yadde. They are very professional. Tulina okuwa credit where due. Talina kizibu ku mukono gwa poliisi. Kanso twagala kumanya omusibe process etambula etya nga mmwe bakanso be. Kati process nga we twamutwalayo ne tumuwayo ku mukono gwa security gwa police command ne bamutwala Kabalagala yasobodde kola statement gyo nga tumaze kwogera naye era basirikale batukiriza kwogera naye nga tanakola statement era namala nakola statement so fairo OCCID ne timu ye kuliko original CID KMPCID batwala fairo bagitunuleko nga wabikenenya okulaba ekisembayo babakola minat fairo okugenda wa RSA bagisanctioninge oba so kati tukyalinze era saawa eno era byetuliko wano tuli kulaba engeri gye tukolaki yetumuyambamu either poliisi webegamba tekyanoonyereza bamute mu kakalu ka poliisi waba tugamba titugenda mu kooti tulabe nti fayiro egendayo bomuwaguzi wa gavumenti. Emisango gye bamuvunaana okuva mu gwenga looya we mukkiriziganya nagyo? Tetukkiriziganyiza n'omusango naye ate kati sife kooti. Omusango gwe bamutaddeko gwa aggravated robbery tulabyeko wali ku emu ku charges gye bamutaddeko which is a capital offense naye nga bagamba nti akoze ki bamuvunaana nti yabba mu Sudan omusango ye gye yeganye twogedde naye era natukakasa nti ogwo omusango tagumanyi taguzanga naye poliisi yeegamba erina evidence epinyinga sipapa obeera nga erina laptop n'essimu z'omu Sudan. Kati poliisi webeegamba erina evidensi ogwo gwe mulimu gwa poliisi kunoonyereza ku musango oli waba agenze n'awaba era poliisi erina okunoonyereza bamanya amazima era baba bagamba tebalina evidensi si bo be basalawo omusango era eyo evidensi bajja gireeta mu kooti tugulabire engeri gye tusobola kukolaki okugyako nze personal ekyendabamu nti amaanyi security gyetaddemu ku sipapa fenafena tugima eri mu public domain ti abasodaana abo engeri gye bayisamu bannayuganda tisinga omunayuganda yabadde sodaani naawe abantu omusodaana amubbye ngawe munayuganda subira mu sodaani singa omunayuganda simulamu singa bamusibye te bannayuganda babonyebonye sodaani bababbye ne gavumenti ya wano nga tesobola bayamba olaba kwegamba gwe olaba sente gye bagamba tebabye omusudaani wano nga nze personal ne sente bannayuganda gye bababye sudaani obuwumbi bwa dola kwegamba kano keboogera wano kalinga just a small drop in an ocean owulira kati force gye bataddemu wano singa bannayuganda naye babanga babayisa bubi sudan singa gavumenti yeeri oba security yeeri weeya wano naye esobola okubaako gyeteeka pressure wenti twandibadde naye katulanga kuliko double standard naye at the moment papa is a suspect si nti mubbi ng'abantu abamu we bagamba nti omubbi batandise omuyitamu kwegamba abantu kati bamusalira musango naye tebanakakaza nti mubbi kooti erina obuyinza okukola ki okusalawo nti omuntu yabbye oba teyabbye kati kanso oninganga agamba mbu poliisi yawa nekendeze kumanyi kitadde kusipapa kwegamba no just ngeza kugamba nti amanyi gye bataddemu ziringa double standard olaba nti abaffe babeera eri
nawaba ne bamukubira yo ne masasi nafa nate fe bowe bajja wano sibu eh baina na buyinza balagira no kulagira sibu bizige chongawe ino kubera mulira so kati ngamba anti kulika o double standard mulaba wa uno muna Uganda ate kuti nakakasa anti mubi katamanyi ulaba ngaluli security mwogezi wa polisi tukunonya tumanyo inaba kumi era wetuje okukwata we muna resistinga eh tujja kuba olabira dalange mbire yonga tugambe mbu polisi ninga inembera kusipapa nze sakala te county police inembera kusipapa naye waliwo ebintu abantu nabo beerabira n'amaaso gaabwe mawulira naye kati nga ngamba mulundi guno teringa mulundi guli webamukwataka oku lockdown afadhali mulundi guno engeri gye twamutwalawo neyeewaayo ku mukono gwa director afande damulira tebamuyisa bubi ali bulungi tesobola ogamba ali bulungi kkooti ewulirwa.